It is the final channel B in the No. As we afuso muyimbi omuna Uganda wokusatu asoso genda wokusatu ndo zero muchala asose chemba denjagalo kugamba muchala asose ogenda ku Billboard Times Square Times Square yeyo Billboard yeyo etera kubera ko Kenzo na Bobby Wine azawi ye muyimbi omuchalo muna Uganda asose okugenda ko agomaulire gasanyu nyo azawi ona ina potential okubera kenyo kwa Kenzo yagulawe kubo talent wise azawi olabanga wa manyiko okujja ko nti management ye ekola ensobi simanyi lwaki teyebuuza ku Kenzo video ze bamukolera size ezo zenyini zabeera alina okukola kati nga ku luyimba this year yandibadde akubya Afirika yonna ne bw'otunuulira video ya kisiru ya kisiru sijja kuba mubi kugiyita ya kisiru temaki nga luyimba storyline abakola video za swangzi kyekintu kyekimu ne vinka waliwo oluyimba lwolwo olupya god ki thank god video bagikoze bataddemu emizimu gibuuka buuka kwegamba oluyimba audio mulungi naye video netabuli kimu kyova olaba sound babadde bagezezaako talent wise they are talented omuntu ali asentezwa Sangs Avenue mu video asana okuba emboko ku lubuto kuba yalemeseza abaana abo okugenda globo abakolera video ngira zinakuba wano ku Supak NTV bikyebyo nga zibeera awo we zityo tezisobola kukola million views olw'ensonga bakola bobi video Sangs Avenue kambasaba omulimu engeri omulimu gwange gye gwaweddewo kambasaba omulimu okumpanga script okuwandiika script oba storyline ya video zammwe abaana abo bagende ku mutendera oguddako amagezi ngalina sente ze sirina ate nga kati Sangs Avenue sente ebe zirina kitegeeza emba mpandiise storyline eya video ejja kugenda globo anyway as a week comes okubeera nga gwe muna Uganda omukyala omuyimbi asoso okugenda ku Times Square Billboard that is after Eddie Kenzo ne Bobby Wine ndowooza kati azawi abakikuba anyway mawulire amalala ba celebrity bamwe abatambula Mickey seems too funny mwana akubye TikTok oyo mwana akubye TikTok ereggulire erijja agamba nti TikTok yafunyeyo bulango yafuna kalango kyawo yakola nepasi aina kalanga oke yafuna atali sosaininga budiru we batyo ngakozesa TikTok kati yagulide mama we emotoka empya kapyata kuva mu TikTok motoka mpya kapyata so gwewe na aina social media platform jokolako obaji following obaji fuba okulaba ngo ogizimbira ko brand kati Mickey seems too funny na yebo atu atandi so chiria mukwe yongera we mauli la malala Mr. Lee owa B2C mbuyalia bana mbuyalia oba yakuba ebivuga bya dana na batanzi The B2C so dia Mr. Lee yakuba ebivuga bya dana na batanzi wanaye Diana Chovola bawobera omukazi omulungi nga tebamanyi musajjawo obojja kubona abona buli gwe badda kulaba naye nga bamukuwa paka wono vayo kati Diana agenda okujjawo tuwulidde rwasa naye nga era namyote ebiriki Diana wetegereza ki Diana alabika yetegereza paka mu byenda naye kati bagamba Mr. Lee kajisomenga Galaxy we yajiwandise Mr. Lee chewing Diana's beanies Mucho wiki Diana zibinizi Ato linatekako Mr. Lee of B2C Playing Diana's instrument si. Anaye Diana angafuse Diana Deno mulunji kwefa ako Mwana mwala mulunji kalala Endo za biebizibu vya singo kubana biebio Mwala mulunji katema manji musajia we Ho Baizo kuwo musajono, neba kuwono. Diana bwatyo, naye gobye yagalira, pake esiru olijigamba. Njono igwe noze mubanji. Nebuli wono sigalawo kupending. Bajja kuba bakuwa buligwe balabye bajja mukuwa. Khalifa Aganaga, yasimatuse amasasi. Khalifa Aganaga, yasimatuse amasasi. Oluvanyuma lw'okubeera nga. Wawalukawo obutakkaanya nga ali mu bitundu by'omukyalo eyo Luweero kambikuwe ojja kumanya ebisingakaawo mpola. Amasasi gaavuga naye namala netuuka netukimala. Ng'ate bagamba poliisi yakutwala mu motoka ya bulijjo nga yeweza mu ebisigadde mu bibuuze Museveni. Kituufu, bwe bantwala. Kyali nsonga yali ki?
Ensonga teyali tekwata kunze ensonga yali nali manyiwo company yampetaka kati yampetaka nga tulina emirimu gyetuliziganyiza nayo naye kati we natandika okugira nga abantu abaffe kati baali nayo old friends be baali badiringanga nabo nga bebanjayo busente baali bebanja miliyoni 12 kakati olinga yataddemu bwe yawulira nti bawadde kalife ettaka bakoze pate basaze embuzi neka kubanga oli yali ayina site mpya gye yaguze kakati tubemala okukimpya ekintu ne tujja olunaku ne nfuna olunaku nzije ne bakanso tusayininga empapula katuba tusayininga empapula ng'oli yateze abanagenda eriya n'afuna ba firing squad ne bajja ne bamukola ki bamuyola ne bajja bamuyole mujja mu sente kati era nange nagenda tuyomba nabo mu mmotoka ne mbagamba kintu kyemukozi kya busiru nnyo nsobola oleetera abantu okwekalakasa n'okufa kw'abantu abalala kino ekintu kyemukozi ekikolebwa omuntu ng'oba nti ayagala kujjako pulezidenti soni niyo omuntu gwe mubanja just miliyoni 12 yabawako ne miliyoni 4 tuyinza kukola kintu kitaliyo bwe kityo tetwanoonyeza gavumenti yena akalulu netteekayo n'amanya gaffe abantu ne batuvuma abamu ne batukyawa ukitegeera naye temuyinza mwekozesa buyinza bwe mutyo nga mubuzanyisa n'omala gajjaga kuba amasasi buli wamu eriri kutiisa tiisa olw'okuba bakutaddemu busente ojjobangi ukitegeera so waliwo omusajja gwe bayita simanya nambaale nambeere simanya nambaale yali abanja oli bamuyita boogere nga baali baagulako poloti emabega ebintu bya myaka 9 emabega kati ono bwe yaguddewo kampuni empya n'aleeta kalifa kyamawulire buli kimuwe oli naawulire ennugu naga omusajja ono alina sente ennaku zino alina mu kugaba zipoloti agabira bayimbi so kati n'ateekamu obusente aba firing squad ne bajja ne bakulakula commotion yaawo era nagenda mbagamba kati singa mu butanu okuba kalifa essasi ensi bigenda mu kukola ki n'abantu abalala basalumanya ne nalumanya balukole ki nga tugenderemu nze era ne mbagamba ebyo mukoze fujjo bakwana omukisa ogenda ng'oyogera nabo mu mmotoka omwo nanti nabavumavuma mu mmotoka ne mbakambuwalira era omusajja wadde yakagula estate ettaka luliko yiika 26 era yabe bamubaaguzaako ne kenzo naye yagenze n'agulayo ettaka eyo yabadde yakagula wiiki emu yaguzeeyo yiika nga bikoba asatu sente zonna nazisuubuddemu era ekyova olaba ntaddeko ne baana abayimbi bannangiri nabo nabadde siina za basasula era ne mbawaamu ttaka era kalifa ne mmuwaamu ki ettaka lyo likyaliwo ne bakukute ne baba bakomyawo kwanti byo tebikwatagana byo weeriri kubanga kyo si tunaffe twali tumanya nti waliwo abasajja batuuse ku ttayimu y'okumpa ne baleeta polisi beeva bikyange kyange ekitegeera tutuuka kulaba batukwata nze naashi kanso wange waliwo awo ne maneja ne dijja ogwentambula naye n'oli omusajja oyo boogere ne bateeka mu mmotoka ngenda okulaba nga bye banyumya bintu byabwe babimanyi gundi nkubanja wagamba okunsasula mpa sente zange kati ezo sebo miliyoni 9 ze zibadde zaadidde zigenda okuttisa omuyimbi era ne mbavumanya abasajja abo ne mbagamba this is unprofessional bo oze gozo kwata omumanyi bamukugambye n'erinnya ekikukwasa ba client kiki okitegeere so ekikozesa commotion buutyo kiki era n'enkyanzira semuto abantu bange abesemuto bafaane bange kuba kati nze nafuuse mutuuze era nti mbali njala kugamba kubanga bakubidde esimu ne bangamba tubadde tusaba omutubuulizeeko yali mu mbeera ki maneja twamulabyeko ng'akomyewo naye tetumanyi oba ye baamutadde naye maneja yabimaze era ng'obumanyi ebintu by'ebbanja biggwa mangu so nange navaayo nze navaayo ku olwo lwennyini bwe natuukayo nebagamba bano bano tetulina kyetubaagaza naye olw'okuba kalifa ne mbagamba munnyonyo ono erinnya lyange abantu bagenda kuba kalifa mubbi munkutenga mubbi munkwe risiki y'amaanyi nnyo abantu awo saawa eyo bayinza okwekalakaasa ekitegeera so embeera bwetyo bwe yali ya bintu byali byamabanja lukulike aluwiseera munange kasaafunyenga bebibaawo kasa ekirungi tebyabadde nti oba oli yabba oba tekikwatagana ku ttaka lyaffe lyennyini lye bampadde nyongera kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect Barrio Estate, zimba nyumba, funa poloti, gaggawala, kyebayita Barrio Estate. Home Connect Properties basangibwa Kampala Road, Mabirizi Level 7. Wajja okubasanga awo ne nasana ku mastowa, enamba z'essimu zikube, ofune ettaka nga lyonna liriko ebyapa
n'okumanya ebingi ebisingawo Home Connect byekola enamba ze simu zitekakawo wansi bakubireko obere ng'osobola okwetereza entambula ne bannaffe bataw Bank Tours and Travel Agency gwewe n'ayagala agamba Uganda eganye njagala mulimu bweru kwatagana n'abakulu abo bataw Bank Tours and Travel Agency ojja kubeera ng'osobola okufuna omulimu mu nsi nga Dubai, Turkey, China bajja biggoberako era nawe ayagala okulambula Chimanyi wali yaba na Uganda angali na sente zena itamanyi wakulaga. Kwa atakana nitao Bank Tours and Travel Agency, eja kutamboli zavuli chintu. Kube namba za simu zola bawansawo, obengo soboro kube iranga dalamu butufu, iwe yongero kumanya ABC ingao. It is the final channel, be in the know, I sign out.